chikola chokuweleza contribution ye no jikasuka mbantu ate taata ona ajibaka si kirungi atenga taata ya ajibase lwaki teyalesa abamawulire ne bajibaka olwatudde ekibaasa taata n'akuba ddayivu n'akigwaka ati nti naasudde sente osuula zidda munda ekyomuganda kyayita esaze edda muntamu yalabye taata we ali ku sente neyekasusa akabaasa mukozi w'amawulire of course katugwe weewuunye lwaki nyako buli kaseera mpe opinion yange eri eggwanga kuba lyetaaga nnyo waabaddeyo enkuba amazzi egyemikolo egirimu enkuba sijja tuyinza okugendamu gyabakasuku tekitegeera egyemiti yana tewalabyeyo enkuba twali tuyinza okugenda naye enkuba n'ebitonya mu byanyumye nalabye engeri Zaake gy'azinamu alinga omuvubi oba mazina kyago Zaake ge yazinye ne babuukabuuka Zaake wa ggwanga ki aga mazina ke gabaganda nadde no nayuuga mpozi miti yana yabadde afumbirwa wewa Butambala ekibuga ne bakyesonyiwa mpola mu busuuti okitegeera n'omusajja yadde ngaakwambikata wadde no Zaake yabaaki oba okugulu tekuwonanga addeyo mu America mbimanyi sikolangayo n'emu kubanga ebbanga lyonna nkyayiga kuloola naye nga mbimanyi wadde nga sikolangayo teyatuyita naye ng'ate awandiikira abakulembeze baffe wopozisoni ekifo ky'okuyita lubongeya ali ku sipiika gwayita sipiika ye namba bbiri mu ggwanga tomala gamuyita ku mikolo giri mu kibira teri mataala masanze gagenda oyite sipiika mu kyalo no oyina okukola omukolo mu serena ne bw'oba asalawo okutwala miti yana sipiika mwesonyiwe ate akuyambye akuweereza sente weefudde azikasuka kyokka taata wano yazibaka ebintu bya Zaake bijjudde nnyo obukolomoni but Zaake you must grow up byonna byokola you are competing Bobi Wine wasoose mu luyimba kakati noddako embaga oli mukola capacity just in case akola mistake otwale nopu naye tulina oba civil oba bakuweereza sente ngate tozitwale tokola bintu nga wa bodaboda ababodaboda no offense oba ng'abantu mu katale a member of parliament bakuweereza obubaka oba tobutwale okitegeera ne tokola bintu byakyalo okasusa eri katuwali commissionaki sipiika wabadde omuyita mwannyoko owange omwagala nnyo olyoka omuyite mu mikolo gye egy'okusonda sente no wali oyagala ayita sipiika omukolo gwo gufune ki value okitegeera oluvannyuma lwa Bobi Wine ogwewala ne mukazi we ne bagenda America ne bakuleka wekka bakulaba ogirya mu bigere byabwe kyova olaba ogugo tebaabaddeyo abujja ki naawe siyinza kuba na bujja ku Zaake namwagaliza aze omukolo it is buvunaanyizibwa nvubuka muto asaanye akole embaga mukazi we yanyumye saagala kudiminga we kitajja naye nkugamba ekikolwa ky'okuweereza contribution ye n'ogikasuka mbantu ate taata wo n'agibaka si kirungi ate nga taata yagibase lwaki teyalesa abamawulire ne bagibaka olwatudde ekibaasa taata n'akuba ddayivu n'akigwaka ati nti naasudde sente osuula zidda munda ekyomuganda kyayita esaze edda muntamu yalabye taata we ali ku sente neyekasusa akabaasa mukozi w'amawulire of course katugwe weewuunye lwaki sigwe wazibase
Taata yaziba sechokanga ena ekanzu katonde emutege aiza nokuva mu emize gitali mirungi lwaki atawo mukola buntu olinga gama ntoke yakati yakisebya dina nkutide nkoko zebaguze emiti yanawo zimanye nemere nemere jezinali akai taata yabasente wababanga yadazi sura lwaki taata yagamba kumuyisamu mazi okutuma omuntu ngate yawandikira mukumi yani Zaake nawe please speak okuwereza ne basa kuwa kitiibwa Zaake watu soyita speaker ngo muyita ngani size yo speaker amalaga muyita walaba kadaga kumbaga meka mukwano muwe offices echi ekitiibwa Museveni olaba n'okuzikatazika bwe muli tuka mizino office muli manyama anyigazo ova ku muntu atazika ne bata munyigira Museveni teyaziika olanya naye ate mutabani w'olanya nga ayagala okujja mu parliament ate Museveni yagenda yo okitegedde kati Zaake omukolo ogwo teguli mu mikolo giyita speaker okuzula sente kiraga kyeri eggwanga kiraga omuntu ali imachuwa katukitwale ngeja akyali muto naye ate oba oli mu parliament abazungu balina sayinga egamba if you are good enough you are old enough kyova banga Messi tasambanga ku under 20 manya luni bamba pe basambirawo timu ki nkulu because they are good enough oli legisle kyoli mu parliament wali ogenda ba commissioner toyiza kola bikolwanga nga huligani mulokuwa omuntu omuwala akukyaye n'oyo kyebifaananyi n'oteeka evvu mu bbaasa n'omuweereza ebyo bikolwa bya mabega so nkwagaliza obufumbo obulungi webale kukola mukolo nga MP naye eky'okukasuka sente si kirungi mpoza ekirala Shamimu Malende oli MP wa Kampala togenda nga video vixen wosunda ebbeere wozinazina oli video vixen Shamimu Malende what were you doing at Zaake ajja azinazina asunze ebbeere bamusiiza omuzigo omukazi omweru yenna atekena butekenya ati kayima atwononedde eggwanga omukazi yabadde emberekezi MP Kampala kyobadde bagenda bajja kukuba akalulu kubanga oli mu bya video vixen ononya kuzina mu video ya Zaake kati muteesa bikimu era ngenda 2 mukaga ate naasigalawo mbiina sianze yafuna ennyamu P7 yompita Gideon nya makerere ate makerere oyo mbadde ku nomo progress sikolanga kuliteeke nomo progress okimanyi gwe mwe muli baliteeke toyinza mmanya nomo progress kyeki siya fe twali mu 8 best 8 10 best 10 nze nya wofuna ng'owennya nga twongerayo ebirala kubanga ogwennyini oli mu 16 ate obuuza owennya ng'oleesa ebibi ebya P7 awo nkubuulira ebiddako gendera ku mitendera mu gwenkaaga akaki tewali kakuŋŋunta kayinza kuŋŋaana kwesimbawo kubanga ebisaanizo bya MPS6 oba dota nina bukosezi forward and clearing obwo bwonna kati ate bano baagala Justice 6 mathematics geography economic science oba wabiyita oba okitegeera so I can be a member of parliament Kampala ate nze nnewala gye mmanyi abantu abasinga bagamba ate wenali ebulaaya nti lwaki todda bweru todda uganda ebibuzo twabiwulira nnyo ku palaso kati waali mumukubirenga ne mwamubuuza nga addayo ddi kati senga yaddayo palaso senga muwulira ki wendi bandeke najja kulinaana bijja siina gandeetera mu bokisi mbuyina nze nnyonyinyanga abalala kwe bafunira ekitangaala ne balaba gye bagenda nze Isma wano mu Kampala njagalwa abantu bonna opposition simanyi nupu naba nupu bennyini yenze yali agenze ku kitebe kyabwe nzekka ne ntuukayo ne nfulumayo nga gye yali obugambo bwenyinza okuwa Zaake buli bwe buti nti wadde opulaninga okubeera Bobi Wine Party 2 kikole bulungi emitendera tugimanyi okitegeera era omuntu aba akuweereza obubaka ng'oli mugole waliwo empisa z'otalina kukola so tekyabadde kikolwa kirungi okubanga onyumye bw'otyo ng'abantu bakusanyukiddeko ate n'olaga empisa ze ez'omuki ensiwufu ez'omunda
najiulide naye ngere ya jimukolera aine nyimba bibiri nenga za balala temuli lulwe ye ninsembe okuwandika mulungi naye olulwe temuli abachala bakwata akola nyuru oh kugame madina yakamudda me mirundi eji yamuyimba ne spice dada na mudamba wakati yamukoze mu madina yes one tune 7 times Omanyimba yimbi waliyo obuganzi ne tutumu yali muganzi nadda mbe tutumu kati watutumu wetutumu asobolo bula abaganzi be balwawo olwachi sikyawuli ya nyimba za mayinja abantu bamukyawanyoze ngenda nabantu